Emabega kao twajja ne tubagamba nti Museveni aine ekizibu. Ekizibu kyalina emirambo gimusukkiriddeko. Emirambo gyalina yakeera ku makya n'releasing omulambo gwa Musituni. Because ekintu kyabamutula kikyali kimutwala. That's why he was even forced okubeera nga releasing omulambo gwa Musituni. Naye nga Musituni yali yafadda. Kakati baganda bange mwenna, njagala wano muwulirize information yenu. Simanyi kigenda maaso kwa Fande Sale. Naye obubonero obuliwo, Afande Sale bulaga birala. Nchiddamu. Mwenna. Kubanga Afande Sale bwakeera kumacha n'abikibwa. Bannayuganda tebajja kujaganya nnyo. Ngabwe kibadde ku kano ka Musituni. Afande Sale bwabanga yateekayo. You are better off okubeera nga mulirizinga. Because saini ze ziriwo. Ebintu bya Afande Sale mutandise okubitunda. Nchiddamu. Ebintu bya Afande Sale mutandise okubitunda. Era wano wenkowoolera bannayuganda bonna. Bannayuganda bannange mwenna bali e Uganda. Nawulidde ono God Mizzi mbu yaguddewo property simanya ki. Nchiddamu. Bannange mwenna abagula ebibanja, abagula amayumba, abagula simanya biki kw'oyo omwana oyo God Mizzi, mukimanye nti mugenda kubeera nga mugulidde ki? Muguze bya bwereere. Abantu waliwo abantu abatunda ebintu bya Afande Sale mu nkukutu. Bw'oba omanyi oyo omwana God Mizzi ebintu by'atunda. Mbadde nkusaba ng'omanyi nti ovaluinga sente zo n'obwongo bwo. Mbadde nkusaba okole ki? Nategezeddwako nti ne full figure naye yaguddewo gundi, property gundi, naye mbu alina ebintu by'atunda. So, wano wenjagala okubagamba mwenna abava mu famire ya Afande Sale. Nti obubonero obulaga. Kubanga ebintu bye batandise bitunda. Ebintu bye batandise birwanira. Abasirikale abaali bamukuuma nabo batandise okukola ki okubeera nga balwana. Wano wetuvaayo ne tubagamba ebigambo. Bwe mumala ebintu ne bihappeninga. Mwe abantu mwe mwandibadde munoonya mu Afande Sale gy'ali. Kubanga Museveni agaanye okumukola ki. Aganyo okumulaga. Nchiddamu. Mwenna abantu abali e Uganda. Abalabona omwana God Mizzi mbu alina ebintu byatunda, mbu alina ploloti, mbu alina amayumba gatunda. Bwe mugeza ne mugula ebintu ku bavubuka abo ne full figure mumanye nti mugulidde bwa bwereere. Ebintu ebyo babitunda without. Waliwo abamafia babirimu. Naye ekirala kino njagala okukibagamba mwenna abali related kwa Afande Sale. Especially gwe mukyala Jovia. Noonya bawo gyali. Kubanga bawo Musituni yali mukwano gwe nnyo. Kirabo Juliet nkulamusizza. Musituni yali mukwano gwa Afande Sale nnyo. N'olaba ka Afande Sale teyajja kuziika Musituni. There is something going on. Mwamuchitegele. Kakati nechilala. Ebintu bya Afande Sale. Bye mukwata bye muli mukutunda kati. Mumanye nti naye ebisinga yanyaga binyage. Awe kapeka wali awe. Ettaka lya beri abantu pitirivu. Mwenna abagenda okuligula. Mwenna abagala okuligula. Bannange njagala okubagamba mugenda kugulira bwereere. Mushuulira. Mwenna abagala okuligula. Mwenna abagala okulikola ki? Mugenda kugula bya bwereere.
tuja wano ne tubagamba ebigambo kati wano mwajja wano ne mutuwalizira ikisi za musituni ekyo tekigasa nze sagala njagala okwate bwino gwenkugambye bwino gwenkugambye n'okwata kalamu n'olupapula n'obiwandiika n'omanya nti abasajja bano bazze ne batukola ki bannange baana mmwe tusacrifice nze nnyo banna Uganda tusacrifice nze nnyo ate mutulaba wano olaba gula tikitoka ne bakwata tikitoka ne bamugula how about nze omusajja kojjo omugezi ava ku video nga kuliko emitwalo 10 nava wano ku video ya kakoza ne njikola ya kakoza ono muganda wa figo batira mumazzi kati mulimu inbox mulimu kuntawanya munange tubulire biche bigenda maso chichi bannange sente za basajja twazigana because twayagalanga tubawechi chechigenda maso twaga olaba gula tikitoka goloza nze ndi worth a cent maker patali worth a cent maker maite family ali worth a cent maker lumbu yali worth a cent maker maite family ali worth a cent maker olaba muganyo kutuutilizinga na yewe muna agana that's your business okisege roni bambi abanupu tetusabira bantu kufa abanupu tuleta bulesi information tetuina muntu gwe tusabira kufa twagala eranze chovola bachanuma nnyo no musajja musituni okufa ate sagala nnyo na Museveni afe because njagala Museveni mutwale ekitalia Museveni mutwale ekitalia nga every day bulirwavayo muteeka kabajaji nitumuleta mu koti fe tetwagala nnyo okusanyukira abantu ntino baffe no tetukyagala bambi wamu kitegeera so bagambye bawoninze mwemwe na mwena bana Uganda bemula bono god mizinga atunda ebintu abanabigula that's your business kakati video egenda kubera nga etuka ku nkomerero nga esemberera okubera nga enyuma sharinga video itamunno njagala muntagingire baganda bange mwenna bawangalira ebungereza okusoka mwe abali bize abategeka ebintu bya Museveni okusoka mwasazewo mwalala eche Canada kyafa mwalabye ebyo mu America kagundi kafudde naye ne bino bimutaddeko mutulimba limba mbuno Museveni mbosimanya Museveni yagenda okubeera guest of honor kakati